baganda bange tuli busega kyenyinza okubategeeza baganda bange just yita munno gwoyagaliza munno okulaba kwa kyagulanyisenamukagenda mubitundu eby'e Masaka tosubwa nabyewanga boyisu balindiridde Faruku Kasana weebale yamma ntaginga sharinga Faruku Kasana sharinga Yes, tugezako kulinda president. Yes, tugezako kulinda president baganda bange ali awo. Oh my God!
Buseta. Buseta, Buseta. That's the kind of thing we do in this city. That's the kind of thing we do in this city.
Come on.
tembera mweri. Awo we bali tuli kyengera obala yotulabirawo olulumyeni kyengera ngenda kuba nga mbayitamu wano eno nga webatumirako mpolampola amonna ate abaliko wano eno ku mukutu gwaffe ngenda kubeera nga mbatumirako mpolampola omukulu mukyala Namudu Lydia webale nnyo Kirabo Jack ankutumiddeko Mukasa Adrian kwoli nkulaba Suma wa Amba gwe nkuddamu Suma wa Amba kwoli nkulaba Kazibe Fred naye webale nnyo then omukyala Betse Keke kwetoluja naye webale kubeerako nnyo nnyo tuli kyengera ngenda kuba nga mbaweereza mu mbeera bweti tulina Sanubiani Kingiza Hayasomye Oye chengera Omukyala Teddy Nax naawe otuuse Teddy Nax bw'ate oli waddala tumiddeko nnyonnyonnya nyongera okujjukiza nti wantuli kyengera tuli kyengera era nga tweyongerayo Kirabo Jack tumiddeko Mukasa Adrian Namudu Lydia nonamuna akwabiri nabyagala okomentira wale nakulabika nga ate musindikira obubaka bwe era nga mutumirako ensonga ezo tumira olwantu zitambuza mpolampola Hey, I'm not going to tell you what's in there now.